po jako akawuwo. Then waliyo n'okuzimba eriiso oba kye tuyita style ate waliwo ne trachoma. Gavumenti erangiridde districts 2 ng'obulwadde bw'amaaso gye businze okwegirisiza nga ku zino kuliko Karamoja ne Jinja, ng'okwanjula bino abakungu okuva mu minisitule y'ebyobulamu babadde ku ssengejjero ly'amawulire mu Kampala nga boogera ku lunaku olw'okukuza okulaba kw'amaaso era ng'omulamwa gwakubeera nti yagala nnyo amaaso go, kyokka nga onaagamba nti tekitegeeza nti mu bitundu ebirala endwadde z'amaaso teziriiyo. Ne Busogasi Aborigines singayo naye kye tukitegeeza nti regions endala tebalwala amaaso nabo bagalwala naye eri bwe basingayo. Dr. Stanley Bubikire nga mukugu mu ndwadde z'amaaso era nga mukungu mu minisitule y'ebyobulamu agamba nti okusinziira kunoonyereza mu Uganda mulimu abantu abawera obukadde 2.5 ng'amaaso gaabwe gafa. Abantu millions bangi 2.6 balwadde. Ate mu Uganda tulina 2.2 abalina amaaso agatakola ki agatalaba bulungi. N'olwekyo ate bamuzibe nabo bangi balinga 15,000. N'olwekyo Uganda ekwatagana n'ensi yonna okulaba nti tujaguza olunaku luno. Dr. Stanley annyonnyodde n'obulwadde bw'amaaso obusinze okukosa ennyo bannayuganda nga ku zino okuliko ensenke, trachoma, n'endala. Waliwo cataract oba ensenke mu Luganda, waliwo glaucoma oba pressure mu maaso, waliwo diabetic retinopathy oba sukaali ayitiridde nayonoona amaaso, waliwo okulya nti tolaba byawala oba tolaba byakumpi, waliwo ne kansa bagiyita retinoblastoma ey'omu maaso, waliwo n'okulya nti amaaso gakusiiwa gafuuka ne red. Dr. Bubikire agamba nti okusobola okulwanyisa ekirwadde kino basobodde okutambula disitulikiti ez'enjawulo nga bawa obujjanjabi abalwadde b'amaaso ku bwereere. Tubadde mu Karamoja region Moroto nga tusikurininga ate tukola ki tulongoosa abalwadde b'amaaso, ate n'embalala mu Ruharo Eye Mission Hospital nakyo kyekimu kibaire kigenda mu maaso, naye n'awalala wonna naye kubanga ezo tubadde tukoze nga camps, naye screening ya bulijjo n'obujjanjabi ebadde egenda mu maaso. Omusawo omukugu ow'endwadde z'amaaso Dr. Dennis Erima naye ayongedde okulambulula ku bimu ku ebyo ebireeta endwadde z'amaaso. Then we have the middle level eye care workers, we have the ophthalmic clinical officers who are clinical people who are able to diagnose eye conditions. They're able to do screening and like Dr. Stanley mentioned, they are trained at Jinja. Emikolo gy'okukuza olunaku luno gyakubeerawo ku Lwokuna lwa Ssabbiiti eno era nga gyakubeera mu disitulikiti y'e Moroto. Matias Sekanjako yakusakidde eggulire lino ku lwa ABS Television. N'olwekyo Uganda ekwatagana n'ensi yonna okulaba nti tujaguza olunaku luno, tubulire abantu bonna, mubulire nga mwe aba media mutwale message